giweze emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II alamula Obuganda. Wokota aye Empologoma, wokota aye Ssaabalongo. Atulaba obutereevu ku mikutu gya CBS egy'okumutimbagano nkwaniriza nnyo n'okukwebaza bulijjo okubeera naffe n'emirimu gye weekolera ate n'ogyokola olw'okubeezaawo nnyaffe Buganda ate n'ensi yaffe Uganda. Nze Kamulegeya Kireewo Kiwanuka mu nteekateeka eno nga bulijjo tujjukira emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II ali ku Namulondo alamula Obuganda. Mu myaka 3 bintu bingi bibaddewo nga bwe twakusuubiza okutuusaako ebimu ku ebyo enfofoolo ebibaddewo mu myaka gino naddala ebisitudde Buganda yaffe naffe ng'abantu b'omu Buganda. Olwaleero tulina Oweekitiibwa Noah Kiyimba, minisita wa Ssaabasajja, ow'amawulire, cabinet, olukiiko era omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda ate era ye minisita avunaanyizibwa ku bagenyi. Weewaawo n'olwekyo nja kusaba Oweekitiibwa atulamuseeko ate n'oluvannyuma tweyongereyo. Mbalamusizza nnyo bannaffe mwenna abatulaba ku mukutu ogwa CBS ogw'amasannyalaze. Amasannyalaze eyo online kubanga batugamba online omutimbagano oba kugamba oluusi n'otabulwa naye katutambuliraawo mu kkowe eryo. Era bannaffe nsanyuse nnyo kuba nti mutulaba. Njagala okubebaza okubeera ab'omulembe omutebi. Omanyi omulembe omutebi ebintu byonna tubitambuliza ku mikutu. Weewaawo ku mikutu egyo oluusi osangayo waliyo emikutu egimu gy'osanga ebintu ate ne weewuunya, naye ng'omulembe omutebi tulina kutambulira amawulire biki ensonga zonna ez'okumanya olina kuzimanyira ku mukutu. Butereevu Oweekitiibwa, tugenda kwogera ku myaka 3 egya Ssaabasajja ng'ali ku Namulondo. Naye nga okusingesera tugenda kuliteeka mu ministry yo. Ministry yo erimu emitendera mingiko. Tugenda kututemera naddala tusooke ku lukiiko. Tulaba nga mu myaka gina 3 olukiiko lwa Buganda oba lwali lumaze emyaka 27 nga terutuula kubanga Ssaabasajja yali takola ki, yali taliiwo. Tuyitiremuko olukiiko engeri gye luzze lukyukakyuka oba n'okutambula mu myaka egyo. Njagala kusooka kwebaza, otereezezza bulungi nnyo. Ogambye nga tujjukira, omanyi abasinga batwala nti amatikkira ag'omulundi ogwasatu. Nedda, gano si matikkira ag'omulundi ogwasatu wabula tujjukira amatikkira omulundi ogwa30 kubanga Ssaabasajja Kabaka yatikkirwa oba yatuula ku Namulondo y'abajjajjaabe. Yatuuzibwa ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi gwali gwa 7 ye Kasambula 1993. Kati okuva olwo buli mwaka tujja tujjukira olunaku olwo olwali olw'ebyafaayo. Ssaabasajja Kabaka yasiima olukiiko lwe kubanga olukiiko lwa Buganda lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka lukiiko lwa Kabaka era y'ensonga lwaki lutuula mu Bulange Mmengo. Bulange Mmengo kitundu eky'olubiri olw'Emmengo nga mu lubiri. Naye bwe tuddayo ebyafaayo by'olukiiko luno lwa Buganda luviira ddala Nnono. Nnono kisangibwa mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busujju. Olw'olukiiko luno lusibukira ddala ku lutandika na Ssekabaka Kintu. N'olwekyo tuyinza okugamba nti olukiiko lwa Buganda luli mu myaka egikunukkiriza mu myaka 9. Mu 1993 nga gavumenti emaze okubaga etteeka erizaawo obukulembeze obw'ennono era nga Obwakabaka bwa Buganda lwe bwazzibwawo. Twalina olukiiko lwe bayitanga Ssaabataka Supreme Council nga luno lwe lukiiko lwali lukola ku nsonga ze twandibadde tugamba ez'olukiiko. Naye oluvannyuma ndoza mu 1994 Omuteregga n'asiima olukiiko lwa Buganda
ne ruddawo era n'atuwa omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda naye kugamba emirandira giviira ddala mu Ssaabataka Supreme Council ne tugenda nga bwe tutyo twebbula okutuuka olukiiko lwa Buganda lwe bwazzibwawo naye okuva olwo olukiiko lwa Buganda luzze lukola emirimu egy'enjawulo egitambuzibwa n'olukiiko kubanga olukiiko luno luvunaanyizibwa ku nsonga okusookera ddala zonna ezaffe ez'ebyobuwangwa ennono naye ebintu bino buli lw'otunuulira obuwangwa n'ennono bibaamu ensonga endala mutwaliramu ebyobulamu kubanga okunyikiza obuwangwa n'ennono abantu bateekeddwa okubeera abalamu mugenderamu ensonga ez'ebyonjigiriza nti olaba omulembe guno kakati tulina tekinologiya aze ayina engeri gy'ayina ekkubo lyatutwalamu nti kakati singa olukiiko tugamba nti affe tuli ku byabuwangwa na nnono ne tutatunuulira makubo ago gonna tuyinza okwesanga nti obuwangwa butyoboddwa olwe tekinologiya ono azze n'atuyingiramu kale n'olwekyo ebyenjigiriza era olukiiko lutunuulira abantu ba Kabaka ebyenjigiriza biyimiridde bitya tulina obuvunaanyizibwa obw'olulimi Oluganda okukuuma olulimi Oluganda kakati olukiiko ne lutunuulira olulimi kubanga olulimi kitundu ku buwangwa ate era kitundu ku nnono zaffe kakati omututwaliramu n'ebyenfuna abantu ba Ssaabasajja Kabaka mbeera ki ze balimu kakati Ssaabasajja Kabaka yasiima katugambe mu kiseera kino nti Obuganda tutunuulire ekirime eky'emmwanyi kakati olukiiko ne luvaayo ne lutema empenda mu kiseera kino tulina Ssaabasajja Kabaka atuwa ministry ziri 9 ng'era tulina ministry y'ettaka obulimi obwegassi era yetwaliramu n'obutonde bw'ensi kakati baminisita bakola enteekateeka bwe bamala okukola enteekateeka zaabwe ez'omwaka ne bajja bazanjulira obukiiko bw'olukiiko oluvannyuma enteekateeka zino ezigenda mu lukiiko lwa Buganda olukiiko lwa Buganda ne lukakasa ntya akakati tutambule n'ekkubo eryo tutambule n'ekkubo eryo nga mu kino kye tutunuulira gwe kuba nti olukiiko luleeta amawulire agafa mu bantu kubanga Ssaabasajja Kabaka yasiima bwe tutunuulira kati olukiiko lwa Buganda okusookera ddala yatuwa omukubiriza w'olukiiko ye Patrick Luwaga Mugumbulo ow'ekitiibwa ayina omumyuka we ow'ekitiibwa Haji Ahmed Lwasa kakati mu lukiiko luno abo be bakubiriza b'olukiiko kakati Katikkiro ne kabineti batuula mu lukiiko era olukiiko bwe lugenda kutuula obanga lutudde Katikkiro wa Buganda ayogera eri olukiiko okuwa embeera nga bweri mu Buganda mu ggwanga kale kakati olukiiko ne tujja tulaba nti olukiiko lulina obuvunaanyizibwa olw'okulondoola emirimu egikolebwa ministry ez'enjawulo era omuteregga yasiima nti olukiiko lwa Buganda kwamba lulina gye twandiyise oversight role nti waggulu wa baminisita tulinayo ate gye tugenda ne twanjula enteekateeka oba ne batunula mu nteekateeka zaffe ate Ssaabasajja Kabaka yasiima nti tujje nnyo ebiwandiiko tubijje mu kugamba okuwandiika kubanga ebiseera ebisinga tukola ebiwandiiko birungi nnyo naye omuteregga ayagala ekiwandiikiddwa akirabeko ku ttaka kakati obuvunaanyizibwa obwo olukiiko luvaayo ne lutunuulira obuvunaanyizibwa obwo era nga lwe twogerera olukiiko lwa Buganda ng'ogyeko omukubiriza Katikkiro ne baminisita omuteregga yasiima amasaza ge gonna 18 buli ssaza lirina omukiise atuula mu lukiiko lwa Buganda era omwami ow'essaza oyo memba mu lukiiko ng'ogyeko okuba nti omwami w'essaza memba kakati ate tuyina n'abakiise abakiikirira amasaza gano ag'enjawulo era Ssaabasajja Kabaka n'asiima abavubuka nabo bakiikirirwe tuyina Buganda Youth Council abavubuka abakuŋŋaanira mu kibiina ekyo ekya Buganda Youth Council kirina abakiise abankobazambogo bayina abakiise essuubiryo be bano abavubuka abavudde mu matendekero abamaze okusoma kubanga jjuka bwe twabeeranga eno wansi eno tulina nkobazambogo sebo nze nno naliko ssentebe owankobazambogo kale kugamba bw'ova mu nkobazambogo n'ogenda mu ssuubiryo ab'essuubiryo be bamaliriza be bakola be twandigambye abakola kakati abo nabo bakiikirirwa Ssaabasajja Kabaka yasiima abalema
abantu abaliko obulemu nabo bakiikirirwa mu lukiiko lwa Buganda, bannamateeka bakiikirirwa, abakyala bakiikirirwa. Omulembe guno Omutebi gusoosowaza nnyo abakyala kuba kati tulina abakyala baminisita, tulina abakyala abaami ab'amasaza ng'omwami wa Kabaka ow'essaza mukyala, tubalabye mu Ggombolola w'ekitiibwa nedda omwami wa Kabaka ow'Eggombolola ye Nabweru Omumbejja Maria Mundagire n'abakyala abalala tubalabye mu mulimu egy'obuvunaanyizibwa mingi mu Bwakabaka. Kale kakati abo nabo bakiikirwa mu lukiiko lwa Buganda, abakozi, abalimi, abasawo, kugamba nojja wesanga nti amatendekero agawo gonna gakiikirirwa, kugamba nojja wesanga nti olukiiko lwa Buganda nti kumpi buli kiti eky'abantu ba Kabaka Omuteregga yasiima kikiikirirwe mu lukiiko. Waliwo yaŋŋamba nti olukiiko lwa Buganda lulina ekisanja kunze nti Ssaabasajja Kabaka luno olukiiko lulwe yasiima okukyusa olukiiko buli lwabanga ayagadde. Naye tutunulira olukiiko emirimu gyalwo mu myaka gino 30 nga bwe nkugambye nti kakati we tutuukidde wano ku mwaka ogwa 30 nti olukiiko lufuluma n'ebweru w'olukiiko ne lugenda butereevu mu ssaza ne lulambula. Kakati tulina ebizimbe ebyobusuubuzi ebizimbibwa eby'Obwakabaka nga ekasanga ati ku mbuga ey'essaza ery'Ekyaddondo, tulina e Makindye ku mbuga ey'Eggombolola. Olukiiko lwatuukayo, waliwo kye tuyita value for money, ne lulabira ddala nti omulimu guno ogukolebwa ddala gutambula ne kiki ekisuubirwa mu nteekateeka ez'Obwakabaka. Ensonga neeyo nkulu nnyo ey'okuba nti kati olukiiko lutambula ne lugenda ebweru mu bantu, lulambudde emirimu egikolebwa ku ssaza, ennyumba buddukiro mu kiseera kino eddaabirizibwa Buddu. Olukiiko lwa Buganda akakiiko akavunaanyizibwa ku nsonga ezo katuukayo. Ate era nzijukira n'okulaba akakiiko akavunaanyizibwa ku byobulamu abalambula amalwaliro ag'Obwakabaka. Mu kiseera kino tulina eddwaliro Ensangi mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busiro n'e Bulemeezi. Eyo yonna olukiiko lwa Buganda ne lutuukayo. Kakati mu kiseera kino tulina amalwaliro, Obwakabaka bulina amalwaliro 3, omulimu essingo gwatandika Katikkiro Vunika yalitema era omulimu gugenda mu maaso, era akakiiko k'olukiiko kajja kutuukayo okulaba ddala omulimu guno gutambula bugutya n'ebintu. Nolwekyo okuba nti olukiiko lufulumye ebweru wa Bulange ne lugenda wansi, kino nno tukyenyumirizaamu nnyo kubanga kigenda kwongera okulaba nti Obwakabaka twongera okutuusa, kubanga Ssaabasajja Kabaka ayagala tutuuse obuweereza ku bantu be. Tulina okusoomoozebwa kwa maanyi nnyo nti Obwakabaka tebusolooza musolo, naye ate abantu ba Kabaka bo beetegefu okuyimirizaawo Obwakabaka. Kyova olaba nti oluwalo twava ku bukadde nga 10 bwaleetebwanga buli mwaka. Kati we twogerera nti omwaka oguwedde ogw'ebyensimbi abantu ba Kabaka baleeta ensimbi ezisukka mu kawumbi. Ekyo no kiba kitegeeza nti abantu ba Kabaka beetegefu okuyimirizaawo Obwakabaka. Weewaawo naffe eno ng'abakulembeze Ssaabasajja Kabaka bye yasiima. Tulaba obutereevu nnyongera okwaniriza n'okukulisaayo mukuumulamu okutono ennyo tubaddemu. Tukyalina Oweekitiibwa Noah Kiyimba ng'atunnyonnyola ku nsonga ezigwa mu minisitule ye mu myaka gye 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II atudde ku Namulondo atulamula. Atubuulidde ebikwatagana n'olukiiko. Kakano twagala Oweekitiibwa otubuulireko ku nsonga z'abagenyi kubanga n'eryo ettulubalibwa mu minisitule yo. Obwakabaka bwa Buganda bukolaganye butya n'abantu abava mu mawanga amalala okujja wano mu Bwakabaka bwaffe? Sibu neyanziza nnyo nga tunabagenda ku bagenyi engeri gyeri minisitule ya olukiiko kabineeti amawulire abagenyi. Waliwo ensonga ya kabineeti gyagiyisa nnyo mu bufunze nti mu myaka gino 30 n'okusingira ddala we tuli kati mu mwaka ogwa 30 kabineeti ya Ssaabasajja Kabaka etambuze etya emirimu. Nga bwe ngambye nti kabineeti ya Kabaka ekubirizibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga, era emabega kabineeti yatuulanga buli Lwakuna naye ng'eyosaawo sabbiiti emu
era ng'etandika essaawa 8:30 ez'emisana. Naye wetwogerera kati ndowooza okutandika n'omwaka oguwedde twatandika kabineti ya Kabaka etuula buli lwakuna esukkawo oba ebuusaawo sabbiiti emu naye nga tutandika essaawa 2:30 ez'okumakya era ng'ebeera ya lunaku lulamba. Kabineti eno etunuulira ensonga nyingi nnyo nga bwe nkugambye nti minisitule ez'Obwakabaka zikola enteekateeka naye nga enteekateeka tezinagenda mu lukiiko lwa Buganda, zisooka kuyita mu kabineti. Enkola ennambika ez'enjawulo kati Obwakabaka bulina financial and operations manual, tulina disposal manual, tulina ministry ez'enjawulo zirina policies ez'enjawulo, abavubuka naffe wano mu mawulire tulina policy ez'enjawulo eziyisiddwa n'endala ebyo byonna biteekeddwa okuyita mu lukiiko olufuzi olw'Obwakabaka. Ebitongole ebyenjawulo bikola enteekateeka ezeetaaga okuyisibwamu okuyita mu kabineti. Buganda Land Board oli abuuza nti ettaka ly'Obwakabaka muliddukanya mutya? Kati enkola ezo zonna ziyita mu lukiiko olukulu olwa kabineti ne luzeekenneenya ne luziyisa oluvannyuma ne ziweerezebwa ewa Ssaabasajja Kabaka. Kale ebintu ebyo byonna bikulu nnyo nti kabineti twesanga nti olunaku lulamba tulumalako nga tutunuulira enkola ez'enjawulo. Emikago Obwakabaka we twogerera tulina emikago miyitirivu. Tulina omukago ne bannaffe aba Airtel, tulina omukago ne Ministry of Health, tulina omukago ne ba Wells of Life, tulina omukago ne Ministry of Foreign Affairs mu gavumenti eya wakati, tulina gamba emikago mingi nnyo ne Plascon. Kale emikago egyo gyonna Obwakabaka bulina ekitongole ekya bikaalo ekitongole kino kya Ssaabasajja Kabaka yasiima kyekikwanaganya emikago egy'Obwakabaka gyonna. Kati emikago egyo gyonna buli ajja nti njagala okukolagana n'Obwakabaka aweerezebwa mu kitongole ekyo nekisunsula enkolagana, kubanga luli twafunanga abantu bangi nga bajja tukolagane nabo naye nga bomu ba briefcase olinajja abalimbalimba nayogera ebigambo biyitirivu nayogera ebigambo biyitirivu nnyo nga gwawulira wano ogamba nti Buganda kulunu emaze okudda ku ntikko naye mwagendanga okusunsula enteekateeka z'omuntu ono ng'abadde abalimba. Kale Ssaabasajja Kabaka n'asima nti kababeerewo ekitongole ekyekenneenya buli kalonda nti bw'oyogera ku kiyimba ayina waasula, bw'oba oyagala kiyimba oyina w'omusanga. Essimu ze zino ddala kino kyagamba akiyina. Kakale ekitongole ekyo kituyambye nnyo naye nga mu kkowe eyo tulina bannamikago bayitirivu nnyo bwe tukwatagana nabo kumpi buli nsonga ezisinga ez'enjawulo. Tulina bannamikago, tulina wano bannaffe ba Mulirwana aba Mengo Hospital abo tukolagana nabo mu nteekateeka nnyingi ez'okujjanjaba abantu. Kati ate baatuwadde n'abaana abaana ndoza bali bana buli mwaka abava bali 5 buli sazo okubasomesa obwannansi midwife obuzaalisa nga bano bagenda kuva mu masaza ag'enjawulo ag'Obwakabaka. Kale enteekateeka ezo zonna emikago egyo girina okujja mu lukiiko olufuzi ne lugyekenneenya ne lukakasiza ddala nti bano bannaffe bye batuwadde byebyo naye nga tuyita mu kitongole ekya bikaala. Kale myaka 30 wetutuukidde kati okujaguza emyaka 30 kabineti bintu bingi nnyo byesobodde okwekenneenya byeyiseemu era neba nti buli bwetuuka ku lwokuna nga kabineti egenda kutuula ministry eya kabineti eteekeddwa okubanga eyina ensonga ezigenda okuteesebwako mu kabineti eyo ate n'okulondoola okulaba nti ebyayisibwa kabineti ddala biteekeddwa mu nkola ministry ziteekeddwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo zibutuukiriza ate oluvannyuma ebyetaagisa okwanjula eri olukiiko ne byanjulwa n'ebiteekeddwa okuweerezebwa erinnyinimu nabyo ne biweerezebwayo. Kakati bwe tutunuulira abagenyi Ssaabasajja Kabaka yasiima Obwakabaka ne tukola ennambika ey'abagenyi era kyokulaba nti ku mikolo gyonna egy'Obwakabaka omukolo gugenda okubaawo nga tumanyi ani gwe tusuubira era oyo gwe tusuubira
ayina kutuulawa ng'enteekateeka ezo zonna zikoleddwa bulungi nnyo nti Ssaabasajja Kabaka bw'asiima tetulina abagenyi abava ebweru wa Uganda abo bonna enteekateeka tuba zaakoleddwa dda ekitongole ekyabagenyi nga kyakoze dda enteekateeka abagenyi bano bajja ddi beetaagisa ki ebibeetaagisa byonna nga bikoleddwako kubanga mu myaka gino 30 tulabye abakulembeze ab'ennono abagenyi ba Ssaabasajja Kabaka bangi okuva ebweru wa Uganda tulabye Asante Hene yali wano era nga bwemujjukira bingi nnyo byatambulira ku Asante Hene n'abakulembeze abalala bangi nnyo Bwakabaka bukyaziza omuli abakulembeze b'amawanga twalaba nti ku mulembe Omutebi ne President wa Kenya Daniel Arap Moi yakyalako wano tulabye munnabyabufuzi okuva e Kenya Raila Odinga akyaddeko wano bambasada tuyinza okugamba nti bambasada tebava Mmengo kubanga Obwakabaka wetwogerera enteekateeka z'Obwakabaka zonna tuyinza okugamba nti ng'oggyeko nti tugambe ekintu ekigudde obwo naye ebirala byonna biriko enteekateeka ennungamu era enteekateeka ezo naddala bano ambassadors abakiikira amawanga ag'enjawulo wano mu Uganda balina bingi nnyo bye bawulira ku Bwakabaka ne bajja okukakasa nti ddala bye bawulira gyebiri era bangi basuubiza nti tutambule ffene era bangi katutambulira ddala nabo bulungi nnyo tulaba kati gavumenti ya Japan yatuwa ebyuma ebizikiza omuliro mu masiro Kasubi byamala n'okuteekebwayo gye buvuddeko awo Ssaabasajja Kabaka yasiima n'alambula enteekateeka ey'okuzikiriza omuliro nga bwetambula mu masiro ag'e Kasubi naye n'abo batuwa ensimbi za $50 nga ziyisibwa mu kitongole eky'ensi yonna ekya UNESCO kugamba abo bonna tubatwala nti ekitongole ekyabagenyi kyekikwasaganya enteekateeka eyo kakati tulina omukolo ogwanga 31 nga Obuganda tujaguza amatikkira nga tujjukira amatikkira g'omulundi ogwasatu enteekateeka ezo zonna ekitongole ky'obugenyi kyamaze dda enteekateeka era tumanyi kiki kyonna ekyetaagisa abantu bameka betusuubira bagenda kutuuzibwa batya naye kusinga luli n'okulembera essaala Ssaabasajja Kabaka yasiima nti ku mikolo egy'enjawulo eddiini zonna ziweebwa omukisa ebyo byonna bikolebwako ekitongole kino ne tumanya nti ku mulundi guno nti omwaka oguwedde oba ku matikkira ag'omwaka oguwedde Omuteregga yasiima abakristaayo be bakulemberamu tekakati ku mulundi guno Omuteregga yasiimye abakatuliki be bakulemberamu kakati ate omwaka ogujja era ddiini endala kakati ebyo nno bitwaliramu n'ennyimba ez'amazaalibwa mu nteekateeka ng'eyo zitwaliramu n'emikolo emirala gyonna nti ojja kwesanga nti yakulembera essaala enzikiriza eyakulembera essaala ku mazaalibwa ate tasobola kuba nti enzikiriza eyo y'emu yegenda okukulembera ate n'abakulembeze b'eddiini okulwanira tubirabyeko wano mu Uganda nga abakulembeze b'eddiini balwanira obuzindaalo ebyo mu Bwakabaka anaakulembera amanyiddwa era oyo yaba aweereddwa omukisa asobola okwerekerwako abakulembeze b'enzikiriza abalala naye ng'akazindaalo kabeera ka muntu omu omukisa ne bagutwala era ekyo kituyambye nnyo okuba nti Obwakabaka twongedde okunyweza enkolagana n'enzikiriza ez'enjawulo kubanga Kabaka wa Buganda w'abantu ffenna buli nzikiriza eteekeddwa okuba nga eweebwa omukisa waliwo yaŋŋamba nti ate abakulembeze ab'ekinnansi abo nabo balina embuga zaabwe gye batambuliza ebyabwe naye wano eddiini zonna ziweebwa omukisa okwegiriisa n'okulemberamu okusaba okw'enjawulo ku mikolo egy'enjawulo egy'Obwakabaka kale enteekateeka ezo nti wetutuukidde mu myaka 30 nga batulaba nti gavumenti eyina bagiyita order of precedence protocol gye twandiise nga protocol mu gavumenti eyawakati naye n'Obwakabaka tuyina protocol tumanyi Ssaabasajja Kabaka bw'atuuka ani ateekeddwa okukola kino ani ateekeddwa okutuula wano namulondo bwa ekiwu bwe kiba nga kiri wano ani alina okubeera ku mukono guno ani alina okubeera ku mukolo guno era bagenda baddiriŋŋana batya ebyo byonna wetutuukidde ku myaka 3 nga ebyo byonna weebiri era nga tutambulira ddala bulungi nnyo era kyova olaba nti emikolo gy'Obwakabaka ate kati Ssaabasajja Kabaka yasiima
omukolo ekinene nnyo guleme kusukka ssaawa 2 n'olwekyo mu ssaawa 2 ezo tuteekeddwa okumanya biki ebikolebwa mu ssaawa 2 tuteekeddwa okuba n'okusaba tuteekeddwa okuba n'okusanyusa mu lubiri libeera ssanyu wateekeddwa naye ebyo byonna byonna nga bipimiddwa kubanga Ssaabasajja Kabaka n'antwaggwa buwoomi ne bwe omuterega ne bwasiima olunaku ne bukya okuva 12 ez'okumakya ne buziba ku ssaawa emu mba n'ennyonto okulaba Kabaka n'olwekyo tetusobola kubeerawo ne tukola mukolo olunaku lulamba nedda tuteekeddwa okubeera n'obudde naye ate ng'obudde obwo tubukozeseza ddala bulungi nnyo kale ebyo byonna bivaayo nga enteekateeka ez'abagenyi zitereezeddwa bulungi kyetwebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okuba nti atuluŋŋamizza bulungi nnyo mu kkowe eryo era abantu bangi gy'oyita ne bagamba emikolo gwatunyumidde gwawoomye takooye nnyo buli kyeyetaaga okulaba akirabye kaakati yenteekateeka eyo twebaza nnyinimu tweyanziza nnyo tweyanziga ow'ekitiibwa omanyi minisitule yo nnene nnyo kituufu kati katugende ku kino naffe kye tulimu ensonga y'amawulire emyaka 3 tugikutte tutya biki ebituukiddwako ensonga z'amawulire ensonga z'amawulire nyinza okugamba nti entandikwa teyali nnyangu naye Ssaabasajja Kabaka maaso moogi yalaba nti bye twali tuyiseemu ne bye twayitamu edda naddala mu mawulire ng'amawulire ag'Obwakabaka tegafuluma era bw'otunuulira obulungi ebyafaayo bya CBS Katikkiro azaabirambulula entakera bwe yajja okutandikawo twalina bannaffe bye twayitanga Radio Uganda nga omukutu ogwaliwo mu biseera ebyo ng'amawulire gabeerawo ag'Obwakabaka ne gafulumizibwa oluvannyuma lwa sabbiiti emu oba 2 ate olwo nga bwe gaba gafulumiziddwa kale kugamba ng'ebintu bingi nnyo era ng'abantu ba Kabaka n'olwokuba nti Buganda yayina okuva edda nedda ng'eyina enteekateeka etambulirwamu amawulire waabangawo abantu abatambulanga okutambuza amawulire naye olabanga gye tulaga ng'omulimu omusimwangu eyo yonna tuvuddeyo kakati mu 1996 Ssaabasajja Kabaka n'asiima rediyo ye eya CBS etandikibwewo kakati eyo nno nereetawo okussa ekikoowe nti era kale ng'abantu ba Kabaka balina omukutu ogwabwe era ekisinga okwewunyisiza ddala ku bantu ba Kabaka nti abantu ba Kabaka tolina bajjukiza kuwuliriza CBS buli wooyita wonna agamba era kati ebitundu ebisinga baateekawo n'emizindaalo nti kati ffe tulina kubayita ababiri nti amawulire ag'essaawa 3 ag'essaawa emu oba oliwooli wonna wonna ogenda okuwulira mulina akagundi ako akasooka ako n'omanya nti ago mawulire okutu n'okola ki n'owabula kakati abantu ba Kabaka bwe bati ne baba nti we tujaguliza emyaka 30 nga rediyo ya Ssaabasajja Kabaka eya CBS etuusa ku bantu ba Kabaka amawulire ate ageesigika era ebiseera bisinga omuntu agenda nagamba nawulidde kino nogamba wakiwulidde ku CBS nti nedda tikakati onjagazaaki kubanga ekikwata Kabaka kyonna kyonna bw'oba oyagadde eteekwa kuba CBS ekikwatagana ku kibadde mu Buganda eteekwa kuba CBS era bweba tekifulumiza ekyomanya nti ebyo bibyo era bw'ogwa mu katego konna wenenya wekka bwe kibeera kirango era CBS kubanga omukutu gwa Kabaka teguteekeddwa kubeera mukutu gwa lugambo amawulire agafulumizibwa ku CBS gateekeddwa okwekenneenyezebwa ne gayita mu mitendera nti alino lyeggulire erisaanidde okutuusibwa ku muntu wa Kabaka n'ekyomukisa omulungi era kyetwebaliza abantu ba Kabaka nti ekyo bakitegeera bulungi nnyo nti omukutu gwa CBS guyina n'emikutu emirala nga guno ogwa online ebyo byonna eyo gy'oyitira ate Ssaabasajja Kabaka era yasiima we tujaguliza emyaka kati 30 nga CBS yafunayo ne kato BBS Telefayina kakati BBS Telefayina ne CBS abo ne baba nti mu kisaawe eky'ebyamawulire eky'ebyempuliziganya abo bebeegiriisa era abantu ba Kabaka gye mikutu gye batambulirako weewaawo waliwo n'emikutu emirala gye tutambulirako gye tukolagana nagyo egyo gyegiri era mu buweereza bwaffe
tetutwatwala nti abo bajja ba CBS abo bajja ba BBS nedda wabula emikutu egyo najjo obubaka obwakabaka osobola okubufuna naye emikutu emitongole ye CBS ne BBS naye n'obwakabaka era waliwo platforms ez'enjawulo eza online nga website n'emikutu gyonna BBS CBS bonna balina websites ez'enjawulo tulina online platforms era entongole ez'obwakabaka kale ezo zonna zituyambye nnyo okuba nti tusobola okukunga bulungi abantu bakabaka wabeerawo amawulire gavudde embuga gavudde luddawa ganguwa nnyo okutuuka ku bantu bakabaka ate era n'abamawulire mu bitongole ebitongole ebyobwakabaka era bafuba nti wabeerawo ensonga yonna bajja gikakasa bajja kunoonya bekikwatako netuba nti tutuusa ku bantu bakabaka ekyo ddala ekisaanidde naye njagala okwebaza ennyo abantu ba Ssaabasajja Kabaka bonna abagoberera emikutu gyaffe abagoberera amawulire nti mwebale okuba nti mumanya ewasibuka ekituufu kubanga obwakabaka nkoko njeru oba nyinza okugamba nti obwakabaka kabanga kawala akalungi ku kyalo kawala akalungi kagenda ne kabeera ku kyalo buli omu ayagala akagezaako kakwana ne kagaana akasiiga bitoomi kyako kategeera ako kamalaya ako kaki kakati n'olwekyo naffe obwakabaka babeerawo buli kiseera ayagala abeeko ekko oba ettosi lyateeka mu lugoye olweru kakati abo bagezaako nnyo okutambuza amawulire agatali matuufu agataliiko mitwe n'amagulu naye abantu bakabaka ne basigala nga bali ku mawulire bafuna amawulire amatuufu ate era n'okuwagira batuwa ebirango mikutu gino egy'obwakabaka gitambulira nnyo ku birango abalanga ebyamaguzi n'ebintu ebirala byonna ebyokulanga era abantu bakabaka mbebaza olw'okumanya wooteekeddwa okuteeka ssente yo ti bw'oba totadde ku CBS bw'oba totadde ku BBS bw'oba tofunye ekyo ky'oluubirira omusango gubeera gugwo naye nga bano babeera abatuufu n'olwekyo ebiranga ebyo byonna ffe titubitwala nga nti mutuwa buwi nedda wabula tukitwala nti nsonga nkulu nnyo okusobola okwongera okulaba nti abantu bakabaka tutambulira wamu n'okumanya ate n'enteekateeka zonna ez'okwekulaakulanya ezitandikiddwawo kati nga CBS enteekateeka ya CBS Pewosa enteekateeka eyo nkulu nnyo nze ndi memba ninga mu bibiina bina naye njagala okutegeeza nti ebinganyulwa gyenfuna mu kibiina ekya CBS webaza Ssaabasajja Kabaka naye era CBS enteekateeka nnyingi nnyo omuzira mu bazira tulabye amasomero bw'ogenda n'otunuulira essomero lya St Peters Bombo Kalule ery'omulangira Mulondo bali kati mu baana 3,000 n'otunuulira legana amasomero amalala singa oba ogenda ng'obala numbers ezo olaba nti radio ya Ssaabasajja Kabaka obuvunaanyizibwa omuterega kwe yasinziira oba amakatala ge yawa CBS ng'olabira ddala nga egatuukiriza bulungi abantu bakabaka mbasaba ki twongere okuwagira mikutu gino egy'obwakabaka twongere okuginywererako okusobola okufuna amawulire amatuufu naddala kati nga tujaguza emyaka 3 omuvubuka bw'aba muvubuka nga mwana yazaalibwa naaweza emyaka 3 we bagamba nti omuvubuka asajja kudde n'olwekyo kikulu nnyo okuba nti emikutu emitongole gyeyongedde okuba nga gikula ate mu kkula ne gyeyongera okuba nti mu kisaawe eky'ebyempuliziganya gyegiriisa n'olwekyo bagamba nti omugole bwe bamuwaana okunyirira okanya kazigo mikutu gyaffe gino njagala okwongera okugisaba nti gyeyongera okubeera nnamba emu ndinaffe situsanga buzibu okugamba nti ogwo mukutu gw'ebyempuliziganya nnamba emu nga ebulayo nagamba nti naye wano olimbye nga tebyawakana n'olwekyo tutambuliraawo abakozi mbeebaza emyaka 3 gino gyetutambudde njagala okubeebaza okubeera abakozi ab'obuvunaanyizibwa okubeera abakozi abalimu ensa omanye ekizibu ky'okukola mu bwakabaka nti kiyimba bwe mbeera emmengo ne bwe ŋŋendako mu bbaala okunywa akacupa ka sooda oli avaayo nti oyo nno minisita wa kabaka oyo nno omukozi akola ku CBS naye nga nange ndi mu biseera byange kale kiba kitegeeza ki nti brand eno ey'obwakabaka abakozi nabo bayambye nnyo okukuuma brand eyo era njagala okubeebaza ate n'okubakubiriza tutambule bwe tutyo yonna gye tuwangaalira tweyise bulungi twongere okuggyayo ekitiibwa
empisa ez'omuganda ekitiibwa eky'obwakabaka nga bendera y'obwakabaka tugiwanikira ddala bulungi nnyo nti tutambula emyaka tuyingira omwaka ogwa 31 nga ddala buli omu omukozi w'obwakabaka yenna waali nga buli omu amwegomba. Weewaawo tweyanziza nnyo obwekitiibwa tweyanzeege nawe atulaba weebala nnyo okutugoberera kuva gye twavudde okutuusa wano tuli so nno tutuuse ku nkomerero ya nteekateeka eno olwaleero twongera kujjukiza ting'ennaku z'omwezi 31 omwezi guno gwennyini gwe tuli mu kasambula tunaabeera mu lubiri nga tububiriza Namulondo anti Ssaabasajja n'abeera aweza emyaka 30 ng'ali ku Namulondo atulamula. Owekitiibwa nsaba oyozeyoze Ssaabasajja totusiibula ebikwatu laba. N'essanyu lingi nnyo okusookera ddala twebaza Mukama Katonda olw'ekirabo ky'omuteregga. Twebaza Mukama Katonda awadde Ssaabasajja Kabaka obulamu. Twebaza Ssaabasajja Kabaka, twebaza Katonda awadde Kabaka okwolesebwa. Ssaabasajja Kabaka ye maaso moogi. Amazima gali nti okuva mu 93 okutuuka kati we tutuuse kati nga Ssaabasajja Kabaka agenda kuweza emyaka 3 ng'alamula Obuganda bingi nnyo ebituukiddwako. Naye nga ebyo byonna ebituukiddwako tubituuseeko olw'okwolesebwa kwa nnyinimu. Era omuteregga tumwebaza olw'okutuwa Katikkiro Charles Peter Mayiga atukulembedde obulungi kati emyaka 10 ng'akutte ddamula era nga naye atulungamya bulungi. Naye nga tumanyi nti wakati w'okulungamizibwa obo ye okutulungamya ate waggulu waliyo Ssaabasajja Kabaka nga maaso moogi. Mukama tumwebaza era twongera okusaba Katonda atukuumire Ssaabasajja Kabaka amwongere amagezi amwongere obulamu obulungi era abantu ba Kabaka mbakakasa nti okwagala n'obutayagala Buganda yakudda ku ntikko. Abantu ba Kabaka ffe tulina kuddayo tuleme okwekubagiza. Ssaabasajja Kabaka yasiima tuve mu kwekubagiza wabula tukole Obuganda nga tukoze. Njagala okwebaza ennyo abantu abawulira eddoboozi lya Ssaabasajja Kabaka mu nteekateeka ez'enjawulo. Abantu abalina emmwanyi kati abalina emmwanyi nalabye omulabirizi Henry Katumba Tamale ng'akulibiriza abakristaayo mu Western Buganda ku nsonga y'emmwanyi. Emmwanyi ze baasimba emyaka 2-3 emabega baatandise okungula. Ate buli mulimi w'emmwanyi akimanyi bulungi nnyo ensonga y'ebbeeyi. Nange nno nnima emmwanyi naye bane twakutte ku ssente ensajja. Ekyamazima kati eddoboozi lyakubiriza abantu nti essente ezo ze mufunye mu kulaakulanya amaka gammwe nga bwe twalabanga amayumba ag'amategula mu Buganda edda ng'ate gaaliwo ku mmwanyi. Nakakati twagala tuddeyo tutandika okulaba ku nnyumba ez'amategula, tutandika okulaba abantu ba Kabaka nga bambala bulungi nnyo ekkooti, basiba ettaayi, abakyala basiba bulungi nnyo gomesi ne basiba ebitambala byabwe ne bambala ne batuluguka ng'oli abuuza nti kiki nti anti mmwanyi. Bantu ba Kabaka tujjumbire ensonga y'emmwanyi. Ssaabasajja Kabaka maaso moogi bw'agamba nti wano ye aba amaze ensonga eyo okugyetooloola n'atulagirira nti ffenna eryo lyekkubo ery'okwajja mu bwavu. Tulime emmere. Omuganda omuntu abeera n'emmere aba mugagga. Omuntu aba n'emmere aba mugagga. Tulime emmere, abaana basome, abaana tugende tubasasulire fees mu masomero, abaana basome kubanga ebiseera bya Buganda eby'omu maaso byonna biyimiriddewo ku baana okubanga basomye. Nze ntera okugamba abantu nti Ssaabasajja Kabaka newankubadde maaso moogi nti kiyimba ne bwandibadde nga nsobola okwogera n'enjassa nemba ng'endegeya n'enkola ntya, naye singa saasoma, singa batwala batuukiza buvunaanyizibwa bwabwe ne bampa omukisa ogusoma, maaso moogi yandigiza ekiyimba nkulengedde gy'oli eyo wagira nnyo Obwakabaka. Naye twetaaga abasomye ng'ate awo omukisa gukola kiguyitawo. N'olwekyo abazadde abaana tubawe emikisa. Omwana buli lw'omusomesa, buli lw'omuteekateeka obulungi oba omugguliddewo emikisa gye. Bano bonna abaweereza ku CBS, abaweereza ku BBS, era tusooka babuuza nti obuyigirize bwammwe bakulu muli mutya? Ne bw'abanga amawulire asobola okugaweereza bulungi nnyo, ne bw'abanga ye ne ku mazzi agaweereza, naye kye tusookerako buyigirize. Bangi wano tubalabye abagezezzaako okwesimbawo kabeere mu paalamenti n'oli akimanyi empapula toziina.
bagambye baagala siniya ya mukaaga okimanyi bulungi nti gwe togiyina ekiba kikutwalayo bagende bakujje mu paalamenti kiba kiki oswalire obwereere ddayo nonye bazadde nti bannaye mwankola bubi n'olwekyo nga tujaguza emyaka 30 nga twongera okusabira Ssaabasajja Kabaka abantu ba Kabaka mbasaba tunywerere ku nnyinimu tunywerere ku Ssaabasajja Kabaka bingi ebyogerwa naye boka boogere ebyabwe naye nga ffe tukimanyi nti namunswa mu kiswa mwali ate nga naffe enkuyege tuli beetegefu okutuukiriza obuvunaanyizibwa omuteregga ayibeene tukwagaliza olunaku olwa31 ng'oweza emyaka 3 ku Namulondo olw'emirembe n'essanyu ate n'emyaka emirala bufukunya ng'olamula Obuganda. Obuganda mwenna tweyiwe mu lubiri Ssaabasajja Kabaka ku buno yasiimye oba ffe essanyu lyaffe Kabaka bw'olaba ku muteregga bw'olaba ku nnyinimu bw'olaba ku baffi oba teweetaaga kintu kirala omuteregga yatuwadde omukisa ffenna abalina kaadi n'abatayina ffenna mujje tubugirize Ssaabasajja Kabaka mujje twebaze Katonda omukolo gugenda kulemberwa n'okusaba gugenda kubaako okwebaza Omukama Katonda olw'obulamu bwawadde Ssaabasajja Kabaka olw'emyaka gy'amukuumye emyaka 3 ng'atudde ku Namulondo mwenna twesunga okubaaniriza mu lubiri lwa nnyinimu Emmengo ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka tweyanziza nnyo tweyanzege ow'ekitiibwa n'owakiyimba ng'atunyonnyola ebimu ku bituukiddwako mu myaka 30 mu Ssaabasajja Namulondo bingi akuddira mu luyimba taluwoomye nange nno njagala okukusiibula n'okukwagaliza ekiseera ekirungi n'olunaku luli tusinkane mu lubiri nze Kamulegeya Kiberu Kiwanuka ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Giweze emyaka 30 nga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II alamula Obuganda. Wokota ayi Empologoma, wokota ayi Ssaabalongo.